okujuza ekifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti ye Dokolo biraga nti akakiiko k'ebyokulonda kalangiridde munna UPC munnakibiina kya UPC akuti Sara nga yawangudde ekifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti ye Dokolo okudda mu kifo ky'ababra atimu Sesiri Ogwalo yafa gye buvuddeko. Akuti Sara owa UPC afunye obululu 23,344 ate adiridwa wa NRM Adong Janet Rose Elau Okero afunye obululu 14,400. Kakati muwala w'omugenzi Aluoch Austin Ogwa Rosemel w'ekibiina kya FDC afunye obululu 8,168. Ate w'ekibiina kya NUP Harriet Ageno afunye obululu 727. Afunye obululu 727 n'abalala ne bajja nga bagoberera. Awe twagala okufundikirira amawulire ag'essaawa eno, ag'essaawa nnya ez'ekiro kaakano ziweze essaawa 5. Tukwebaza okutulaba n'okutugoberera, tugenda mu majangwa ne mukadde waffe Alex Mukulu. Tova ku BBS Terefayina eyaffe, nze Joshua Musasi, zinsubuga nkoze n'emire nambola nyirutalo.